Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Olunaku lwaleero njagala tulabe enkozesa gy'okozesaamu bbiringanya ku nsonga y'okukyalira ensiko. Njagala tulabe, njagadde mbabuulire enkozesa gy'okozesaamu bbiringanya ono. Bbiringanya ono mulungi nnyo, abeera ajja kukuyamba ku nsonga eyo ey'okukyalira ensiko. Ekirala, bbiringanya alabika obeera ojja mufuna bulungi nnyo, kuba ebiseera ebisinga naddala mmwe abali mu kibuga mutera okugamba nti emiddo tegirabika, naddala ffe abeera baagala okuteekako abalongo mutera nnyo kiŋŋamba. Osobola okukozesa bbiringanya ono ku nsonga eyo ey'okukyalira ensiko. Omufuna ogenda mu butale, bamutunda mu butale, mu abo abatunda nnyaanya, butungulu be batera okubeera ne bbiringanya ono nga bw'omulaba. Ofunayo, tebamuseera, ofunayo bbiringanya. Bw'omala okumufuna beera ng'omuleeta, kwata bbiringanya ono muteeke wansi w'omuliro, wansi w'essigiri, oba osobola okumusibira ku mmere waggulu, obeera ojja kumulaba ng'ayidde. Bw'aba ayidde abeera agonda, obeera osobola okumuyuza bulungi nnyo, aba agonda bulungi nnyo. Beera ng'omuyuzaamu, abeera ajja kuyulikamu mangu. Muyuzeemu bw'oti nga bw'olaba. Bw'omala okumuyuzaamu beera nga weeseetinga bulungi, beera ng'okwata munda muno bw'oti, kwata munda muno n'obugalo bw'ogenda okusikisa, mukwate munda eno nga bw'osika, beera ng'okwata munda eno nga bw'osika. Bbiringanya ono ajja kukuyamba bulungi nnyo ku nsonga eyo ey'okukyalira ensiko, akolera ddala bulungi. Oba otandika butandisi oba baakona oyagala kwongerako, beera ng'okozesa bbiringanya ono. Abalongo abo bavaayo bulungi nnyo. Ekireetera abalongo abo okulemera ewamu ebiseera ebisinga kiva ku ggwe abeera asika. Oteekeddwa okubeera nga ky'okola okitegeera. Ye ggwe abaleetera okubeera nga bakona okulemera ewamu oba okubeera nga bajja kuvaayo, kiva ku ggwe ensika gy'oba osikamu. N'olwekyo abalongo abo babeera bavaayo bulungi nnyo singa onaaba ky'okola ng'okitegeera. Kyekyo njagala tulabe bbiringanya ono enkozesa gy'omukozesaamu ku nsonga eyo ey'okukyalira ensiko, beera ng'obateekako. Kambe WhatsApp namba yange osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1, yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kye mbasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.